Mugamba mtia balavi wa fabarundi ya bake MGTV media banae mwebale jie kumirako mwebale kwe kumirako ngotindo mpozi noro alero ntualo mkisaguno onji mwebale kutuwa gira mwebale kutusamu kasente na bajie kumideko nyongira kugamba just subscribe inga like inga kavidi yoka nuna wakarawe katujumire tugenze direct mukalivyu kafe akamatongo amatongo kafirimu kafe nakabagama ninkaba nyonyulanga bwe katambula tula mwana mwala aruba arubono agezaako olwalero aruba setumanyiwa je yaje bwino obate twategedde ngeri yageze nafuna bwino nga aruba mulamu taina kalwadde konna atusiza boyfriend we bagenzeko auto olwalero bavuddeyo bamaze okwesanyusa buli omu anyonyodde munne kyali era aruba yekakasa taina bulwadde bwonna kyekyendya kye mulabaawo nyongera okwebaza omukulu lule Climax webale taata kutusaamu yasaponsalinze episode eno olwalero. Alala, tulengera mwana mwala Jackie akuzanyiranga Jackie Mkasale olwalero wanunga naye mwala wa katabazi. By the way, agenda kubera mwala wa katabazi kuba mulamu wani wa famile eyo obana ye muganda w'omulenzi oli ayagala aluba. Musawe eno okyana kino oki abo kumanyanga tekitegeera ki abba kyamugamba nti baba agenze ne aruba wali ku Climax era andazenti we bagenze kubeera bagenda okusanyukira olwaleero olowooza kiva mu kusanyuka kibaki sikuba bonna tugende tubataase sigenda kukiza aruba kusiiga mwana wange bulwadde kati nno mwana muwala atasibazi kweya yasitukiramu n'alumba tumulabanga yajja yajjakpayopayo mpaka mu kifo asinkane aruba wajali ne muganda we jukira nti yono takiriza era tagenda kuta obulamu bwe bwonna takiriza nti aruba asobola okubeera ne muganda we ye tayagala muganda we kumusiiga birwadde lwadde ebyo aganyonyola aruba mukazi watu negamyo kagezaako munyonyola ono n'okuba n'akuba amunyonyola nti munnayo nkuba nayo nkubira bwerere tekitegeeza nti foro okuba two gwewa okuba osubira nti nze ndi mulwadde n'omulwadde abeera muntu ate era nsobola okuba n'obulwadde ne sibusiiga muganda wo singa mba nkozesa bulungi eddagala lyange aruba baamucyapa empi ku luno bukiyanga tulaba aruba tuzze tumulaba mu firimu n'omwonna nga mukazi takoonwako jukira mwana wa katabaazi atagambwako akuziddwa nga alina ekyejo naye olwaleero ali mu kulwanagana na mukwano abamanyi omukwano omuntegeera nyongera okutumira abakyali bange mwenna abali mu mukwano olwaleero tulaba aruba nga yagwa mu mukwano ne munne era takkiriza asobola okukola buli kimu okulaba nti ataasa omukwano gwe ne boyfriend we. By the way, banaye abantu abali mu mukwano ebintu bino bibaawo naye ate tuleme okuziba amatu nga tuli mu mukwano omuntu yenna ajja okunnyonnyola nga waliwo ekiriwo omugamba owulirizanga n'obaako ky'okwasaganya kati tulaba mwana muwala ono akubye aruba amutabukira amugamba togenda kusiiga muganda waffe omubw ati omulenzi gwe tulina birwadde tuli beteefuteefu okukola buli kisoboka okulaba nga temubeera na mwana oyo naye anaataasaaki bali basuze bombi era ogenda okusula okujja wano olwaleero ku Climax basuze bombi bazze kwesanyusa eno tugitwalanga outing ebya sava byonna bye mulaba balya ne bye babadde bakwasaganya ebadde mbeera kulaba nti beetereza beekulisa ekiro kadi ne bwalwana ne bwakola ki olwadde bali babadde bombi talina kyataasa naye abantu abali mu mukwano nyongera bajjukiza nti ebintu by'omukwano bizibu tubigene mpola ate tosobola kusazaamu baagala na singa baba baagalana tolina kyoyinza kukola kubalemesa kye bayita omukwano kintu kizibu nnyo kati mwana muwala nobona akanula amaaso nobona akuba aruba baidha ubo bwoyina obusobozi genda okwate muganda we yamwagala tuba tuliawo ne zireeta ennume y'okukyawo namugamba obadde kiggwe omwana wabe ndi okuba waaki jangu okube munze eyamuleese obanze amwagala tubalaba nga beenyoola balwanagana holoda we yatuuka n'amukwata n'amupushinga out okuva we baali namugamba nze toddamu kummanyira bwe nabadde nve waka sirina kye nabatwalidde n'olw'ensonga eyo mwesonyiwa omukwano gwange
ne girlfriend wange. Fuluma genda tononya nange siri kunonya ekyokuba nti oli muganda wange tekitegeeza kunnondola toli mukazi wange ate sigwa ogenda okunjagala. Kugamba omwana omulenzi yava mu mbeera n'ayogera ebigambo eri muganda we nga mu butuufu kiraga nti omukwano baguyita mukwano. Nyongera okwebaza basaponsa baffe abalungi abatuteekamu kasente, St. Lawrence, Newman's, Basenta, bonna bonna abo bateekamu akasente okulaba nti pulogulaamu eno ebaawo era bonna abo balaba baneeto babayitako Basenta Guest House, Jala Juice, Rosic Juice, bannaye batussaamu akasente okulaba nti pulogulaamu ebeerawo eno buli lunaku okulaba nti bannaffe basobola okutambuza emirimu kino mu butuufu bwagyo. Nyongera okwebaza omukulu Semakula okuva ku Central Estate. Webale tubeererawo, webale kwagala bantu, webale kuba na mukwano ogwo natukwatirako. N'omukulu Lule okuva ku Pakalasti ate nga ye mukulu wa era ye mukulu nannyini Climax. Sebo webale kwagala bannakatemba, webale kwagala ati omutima ogwo tekukuvangamu. Bakyali bange bonna bali mu mukwano, omugamba kinengera mwana muwala ono. Omwana ono Kigongo yegasse ne mwana mulenzi oluya badde mbakyankalanya obulamu bwa Richard naye Richard amalidde ku luno. Richard yanyonyodde bye kikwatako nabaga banne mutuleke tugende mu maaso n'embeera nze kyonna ekinantambala njagenda nakyo okusinga okundiisa okunsibako amatugembuzi okundiisa embwa n'okundiisa engo. Kale tulengera Kigongo ng'ali ne mwana mulenzi Alvin bali ku university boogeramu bateesaamu. Alvin yamugamba Kigongo okimanyi bulungi omusajja Richard teyakkwata naye gy'osindika Richard omanyiyo nti ye maniyo kembere eriyawo genda maso Kigongo afuse Kigongo university tabuse basoba ne banyabo nyongero kubajukiza nti Lake View wali kayanja kakabaka bebamu kubatusama akasente kayanja kakabaka bajita bayidawe eri Loyal View wali kayanja kakabaka batusamu kasente tulino mupira Aromatic versus Big Boys gugenda kubera ku St. Lawrence nge na uzomweza 25 guwagidwa Newman's St. Lawrence Basenta Rosic Juice Jala Juice bebatadde mu akasente ate temwerabira nti ne Loyal View wali ku lubiri oba wansi kayanja bakoze kyamaanyi okulaba nti emirimu gino n'omupiira guno gubaawo ate era n'okutusaamu ssente nga abakozi ba KMGTV essaawa eno yennyini oyo bamuyita Basenta ndeje lubugumu wetusangibwa wali bw'oba ofunye engo yagala kifo kiwummulirwamu kifo kirirwamu kasente yitako ku Basenta tulina munafu wa Dishanta apartment yasangibwa wali kurentebe katale wo chamira no yongera munda awo obero mulaba St. Lawrence kaya.